Nkutuuza ku kitowoolo. Abange nayimba nenderuka nga afunye ow'eddansi. Njagala okubakakasa nti ssekkaliri tagwa ku mwoyo. Lirwadde ki eritunda ekiwanga? Naye ekiruyi ekingi kizaala ekiruba. Kale tolabako ky'obuuza nti endiga azaala bumeka? Olina kukkalira wamu bw'oba ogenda kusamba ngalo n'osooka osuula eri obuyole, kubanga wano ate w'otuuse ozze mu kijjire. Nange sikuleke mu kijjire ng'akulabyeko ekibisi. Omwana omuwanga n'alya takuba nnimi ng'abireetedde ye, ate bw'aba abigye ku ye agamba nti ekyana ekyo kikubi kya nnimi. Kale nze munnabusiro Saava Bossa Musisi Nseregganyi Ssengule 2022, omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetooloola Ssengendo Nabulamu. Ndiwo ku lwa nsonga wano, era toyinza kulaba akutte enkulembe n'omubuuza nti owange ogenda mugga. Omanya bumanya nti munnabusiro buli lwalabika abazze kusomesa ggwanga, abazze kusomesa nsi. Nawandiikira Buganda ekitabo kino bakiyita Olulasangeye, eno dictionary ya lulimi Luganda, kiba kya mitwalo nno kkumi bukumi bw'egiti. Samba akasiri kali wano. Kakati nno emitwalo egyo 10 ng'okyefunira ab'amasomero, ab'amalwaliro, ab'obutale, nammwe abazadde mugulire abaana tuwagire. Okukifuna kino oyita ku 0781 599 343, kanjiddemu 81 5 3. Ne ku WhatsApp kweri bw'oba oyagala kusoma oyita awo nga gwe oyagala kusomesa Luganda, kuwandiika, tomanyi kuwandiika Luganda, tomanyi kulusoma, era nja kukusomesa. Yitira ku ssimu eyo eya WhatsApp gy'olaba awo, ojje osome olulimi lwo olutegeere n'abaana obayigirize. Teekawo plus 256 781 599 343, eyo yennyini gye mbadde mbagamba wano, mukigule mugiyiteko mwegule abo bino. Kino kyokka si kye nawandiika, waliwo bassekabaka b'ensi muwawa, kino kya mitwalo 3, waliwo effumbekero ly'ebisoko kya mitwalo 3, waliwo olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Ndowooza muwulira ekinneetoolodde ne ezo ndegeya zirina eddoboozi lye zikola. Eddoboozi eryo tuliyita olwogero. Simanyi bamubadde mulimanyi. Eddoboozi eryo lye muwulira tuliyita olwogero. Kansiriikiremu muziwulire. Aha, muganda wange ali ku kamera kazibalageko. Kati nze ensirise ze ziri mu kwogera olwogero olwo eddoboozi lye muwulira eryo. Aha, endegeya ezo tuzirinako nnyo engero, kubanga bwe zijja awantu zijja mu bungi, tezijja wamu. Naye guba musiri gwa kasooli ziyiikamu, eziryoka zitandika okumubojjogola ne zibojjogola ne zibojjogola. Era endegeya be bamu ku balabe ba kasooli abasinga wano. Omulimi bw'aba anaalima agamba ha, awo nga waliwo ebiregeya. Kati wano wensinzidde bayitawo katiko ku mwalo. Omwalo guno guli katiko ku nnyanja eya Wamala, abamu gye muyita ennyanja Wamala, esangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja eri Essingo. Naye endegeya mpitirivu nnyo wano, era w'olimawo kasooli wo obeera oli mu lusuubo w'okukwasaamu n'obutakwasa, otegedde. Kati endegeya ezo bw'oba ng'olina omwana nga atobye, kati mbawa eddagala kambayigiriza okutega bwe munatta oba oli awo munamanyi mbawa kikolo na ddagala. Omwana ng'atobye ebikunta ofuna ekisusunku ekyavaamu endegeya. Ndowooza wano bira ebisusunku bingi. Ekisusunku saagala nkuleke nnyo. Ennyumba endegeya gy'ezimba eyo yeyitibwa ekisusunku. Abamu bakisalako ne bakiyita ekisu, naye ekigambo ekisu kiggwayo nti ekisusunku. Weewava n'abantu okugamba nti nange nazimbayo ekisu ewange eyo, ng'ategeeza akayumba ke ke yazimba mwasula. Naye ate tekyandibadde kituufu okwogeramu nno nazimbayo ekisu, gamba nti nazimba enju oba nazimba ennyumba, kubanga gwe omuntu ali tosula mu kisu nga kinyonyi. Ekisu kyekyo, ekisu kiba kya kinyonyi, ebinyonyi ebyo ebizimba ebisu. Kale funa ekisu oba ekisusunku ekivuddemu endegeya, naye nga n'okwalula yayalula, nga ebiikamu amagi n'eyaluliramu, okiteeke awantu okikoleeze ekitaawuliro kyake, oleete omwana oyo afuka ku buliri oba atobye ebikunta, omugamba akunkumule ku kintu ekyo paka oba okutuukira ddala lwe kizikira. Ojja kuba ekyokunkumula ku buliri okiggyeewo, ojja kuba okimuvumudde, Ojja kuba naawe weeyagala, kubanga ate omwana bw'atobya ebikunta sente tezirala mu nsawo, kubanga aba akutula emifaliso, aba akutula bulangiti, ng'olina kugula buli kaseera lwakutobya bikunta. Omusulo ogwo gulimu asidi mungi, guleetera ebikunta okukola ki? Okukaddiwa amangu. Kale kankomeko awo, lye libadde essomo, naye mbagambye nti endegeya ziriko engero nnyingi, ezisinga obungi naziwandika mu kino ekitabo ekinene kino. Bw'ona okigula ojja kuzimanya. Kugeza waliwo endegeya ensajja esooka nnyinimu okulya omwaka, olugero olwo lw'abalimi ndubaweereza, kubanga endegeya yo ejooga. Bw'olima kasooli we wali oba tonatandika na kumulyako nga yo yatandise dda okumusojjogola, gwetaasimba. Okumyuka amaaso si buzira, endegeya oli bagigobyamu mafumu na ngabo. Bagamba nti okumyuka amaaso si buzira, singa endegeya ku kasooli bagigobyamu mafumu na ngabo. Kankomeko awo, n'engeri endala nyingi, ebisoko bingi n'enjogera nyingi ezikwata ku ndegeya.